Abarumi kumi kumi. Abarumi kumi kumi. Ayokera bwati. Wagamba watya. Kubanga omuntu. Kubanga omuntu. Ulira. Damu. Kubanga omuntu. Kubanga omuntu. Akiriza. Akiriza. Na mutima gwe. Na mutima gwe. Okuwewa. Okuwewa. Obutuukirivu. Mukama yebazibwe. Amina. Okuwona kwa kiriza bukiriza. Ulira. Amen. Okuwona kwa. Amina. Njeta aga sente silikuwa kauti yosi tuwe. Mutima. Udiamu. Ayakira. Ulira. Abarumi kumi kumi. Abarumi kumi kumi. Wagamba watia. Ayakira wati. Kubanga omuntu. Kubanga kwenange. Akiriza. Akiriza na mutima gwe na mutima gwe okuwewa okuwewa obutukirivu haleluya amen era ayatula ulira era ayatula ayatula nakamwake nakamwake okulokoka okuona bisibu byolina okuona emitawana okulokoka yendate okiriza na bukiriza na mutima gwo noyatula nakamwako nakamwako notasiwa Olira, ticheta gisa vya bugaga vyo. Teweta kafese ya choina tejo gama neka nukeli na wateka weyo pone. Olira, ticheta gambusi yo. Ntijangoro koke. Ticheta gasente so. Katonda ya kala mutima kwa manyina se mama tata kwa jaja cha mufubu kamo nange. Hallelujah. Amen. Norecho mikwano jafi. Tuba agaranga mulibaramu. Nemo kama abu.